kati oli omusajja omupakasiwo ye ali kulumekira ali akawuguke kawunga byejajaba kalina kyalowooza ye alowooza kimu bw'aba agenze ku mukyalawo ekyo kyennyini kimukupe kyakola biki abasajja byebasobola okukola okukumaakuma abakyala omukyala ayagala kyekimu mufaako kea omukyala kaabe ng'ali mu kyalo nga buli kimu okimuwa naye nga tomulaga nti gw'oli era tabaawo kaabe ng'ali mu kibuga nga buli kimu okimuwa ntoliwo afuna abaawo simanyi lwensonga mukitegeera abatulabo newabanga waali ng'olina ebyetaagisa naye nga tetoliiwo tebuba bufumbo ate aba yafumbirwa bintu olinakubaawoebintu tabitunuulira atunulira gwe kubanga omukazi ayagala n'omuntu nga talina kyayina kati ate omupakasi oli amuzaddemu nga toliiwo aba alina ebintu byolina aba tabirina talina fuso talina benzi talina pumbo talina hamu naye waali that means even if you are rich you have all the assets needed as in human nature manye biri artificial ebintu byo artificial bitumalamu amaanyi naye ebintu by'obutonde byebituwa amaanyi kati omukyala yina gyava yenkana ng'alina ebbaawe ng'ali ku byabutonde aba n'amaanyi naye omukisajja kasadda ku bintu ebyartificial taba namaanyi buli olowooza benzi semintiwo buli ekiwasanga ku nsi buli okirowooza kigenda kusingira oyo byebakutondera eyava mu mbirizizo abakyala abo abatuukaganya okubatuwa okwogera abo abatuufu kuba abatuukaganya n'omutuufu biki ebateekako esiti ebasiza nebagamba abakyala nti okunoba omukyala bingi bikunobya bingi nga bwegwemyon daily basis buli lunaku obufumbo bwamu ebisoomooza teri bufumbo obutuukiridde mupulomota tamala ojja kuddaawo gabenembaisibandoni alimu omukyala naffe tuyina ebitudaaza ate tusirika busirisi naabo abeegomba ogenda mu bufumbo bw'abalala olira nti omwami agamba mampase ejjuli n'amugja ku ttaamale naye nga tamanyi kyatutte andi oyinza okujja omukazi mu bufumbo bw'omuntu naye nga tamanyi kyotutte gwemwegomba lwokoddambi abakazi basirisa ate bagu naye bingi nnyo ebisoomooza abakazi okulekawo obufumbo naye bamala gguma abakazi abalekawo bamala omukazi akwagala nga tolina kyolina n'aguma nemufuna n'omuleka n'aguma nemubeera mu buli mbeera agenda okukulekawo nakisusi kanvire tematatamale sina kyemubufunze nga tukyali ku musonga wetwogera ku bintu bino kubanga eddiini y'obusiraamu enwegamba olaba ekikyamu kyogere kiri wekireberawo kikwate okijjewo tukyali ku nsonga eyoyokwogera ku bintu ku nsi ebiri mubufumbo kuludda lwabaami lwabakyala nga banyigiriza abaami kuludda lwabakyala nga banyigiriza abaami sijja kuleka nayo ebirengayo bu abaami gye bakola kubanga banaabira nabaokomi ebabyogerako batuusa abaami ensonga esooka mufe ku bakyala bamwe kuba tebaafumbirwa nyumba tebafumbirwa byabugaga bimwena bafumbire omu omune guba tolina sente fa kumukyalawo ensonga esooka mubufumbo ensonga eyokubiri ate nga nene mubakyala abaami tuyigirize tuyige okuwuliriza abakyala tubawe obudde omukazi ayinza okubalira byagando ga maria agambaki jennifer agambaki wini agambaki no amazima amatuufu let us give them time let us listen to them tubawulirize tubawoo zensonga bbiri zenjala okulekera olunaku lwalerwa tomatamale omufumbo yenna womukyalawo budde ensonga eyokubiri muwulirize ice band mu uganda tulabagane omulundi